Okutulugunya abantu kye kimu ku bikolwa ebisinga ennyo okwoleka okutyoboola eddembe ly'obuntu ng'embeera n'eyawaliza n'ekibiina ky'amawanga amagatte okubaga ekiwandiiko eky'enjawulo okukomya ekikolwa kino mu December omwaka gwa 1984 nga Uganda y'emu ku mawanga agassa omukono ku kiwandiiko kino mu mwaka gwa 1987 era mu mwaka gwa 2012 ebbagolo etteeka kutulugunya abaana lyayisibwa mu mwaka gwa 2017 wadde ng'etteeka erikugira okutulugunya abantu weriri ebikolwa bino byeyongedde okweyoleka mu ggwanga okusingira ddala nga bikolebwa ebitongole ebikuumaddembe omuli poliisi n'amagye okusinziza kwa lipoota eyakatyoka eddembe ly'obuntu mu kitundu ekisooka tutunuulidde bakaawonawo abatulugunyizibwa ab'enjawulo nga batotole gye batuukako n'engeri obulamu bwabwe gye bwakosebwamu nga n'abamu batuusibwako obuvune obwenkalakkalira Obamu ku baatulugunyizibwa kuliko Muhammad Lutaya ng'ono yakwatibwa poliisi ya Flying Squad. Abakolera ku poliisi e Katwenge ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'11 omwaka oguwedde ku nsonga z'agamba nti zaategeereka n'atulugunyizibwa bya nsusso ne bamukutula n'omugongo nga mu kiseera kino atambuza miggo yenna yasannyalala. Ba Flying Squad okuva ku poliisi e Katwe bajja ku stage we nkolera Petro City Makindye ne bankwata ne mbabuuza kiki enkoze ne baŋŋamba tugende ja kitegeera ku poliisi bankuba omugongo guno era guno omugongo ogulaba baateekamu nkose tindoozi olaba ne bammenya omugongo era ne mba nga sirina mulimu gwe nsobola kwekolera ono tebaakoma kumutulugunya kwokka wabula baamuwambako n'ebintu bye omuli emmotoka ekika kya Toyota Primo namba UHU927N gyeyali akozesa sipensulo pikipiki ekika kya bajaji UEG 71M n'ebintu eby'omu nnyumba byonna kyokka nga ne buli kati abaamutuusako obuvune buno tebavunaanibwanga wadde okumujjanjaba kyessama ewange baali bamanyiiyo naye nga nze nali sikimanyi nti bamanyiiyo kubanga bo banteeka mu mmotoka ne banvuga mpaka waka tuka nituingira mnyumba, niwajayo pichipichi, yu igi, musamu, eri manyaga nga utaya Muhammad, nzena jibula okuva mga ampia, niwajituwala, nge moto kabali bajitutedda. Abalala ye Robert Kajangwa w'emyaka 3 ng'ono y'omu ku bavubuka abakwatibwa poliisi nga bali wamu n'abamagye babatayiza nga bagenda Entebbe okwaniriza Dr. Kizza Besigye ku kisaawe bwe yali akomawo okuva e Kenya mu mwaka gwa 2011 ng'ono ne banne bagiba mu mmotoka mwe baali emiyigo ne gitandika okubayitamu okukakkana nga bagaliddwa mu busenge obujjudde enzikiza baatukwata nga tugenda kwaniriza omukulembeze Dr. Besigye ono alojjanga bwe yakubwa omuggo ogwamwasa omutwe mu kiseera kino agamba nti omubiri gwonna gwasannyalala nga takyasobola kukola mirimu gye nga bwe yali kyebankolera mu kkuma eriiryo newola okugulu okunga wookulabye era kukwala emiramu ne musheepu okuzimba nayisibwa bubi nnyo okulukwanuma era nakati gujesaani kuba era wookukoonamu ngukoonyemu nnyo lwakwasa ati kagumba naye okukoonamu ennyo kugesaani kutandika okunuma nga kutabuka ayongera konti yatya okugulawo omusango ku basirikale bano olw'okutya okuddamu okutulugunyizibwa bane wono otobo ogenda kwania ogenda kuddukirawa gye banaawuliriza emisango gyegyo tuyina oba omuntu era y'omu gy'onoddukira bebamu ebyo nabyemaliranga nze mu baala abaatulugunyizibwa mwe muli Sande Bernard Masindo emyaka 36 ng'ono yatulugunyizibwa abaamagye abalwanyisa envuba embi era nga mu kiseera kino agamba nti nsi yamusobera dda olw'obuvune ssaako n'okutiisibwatiisibwa ebyamutuusibwako agamba nti olukwelono lwonna lwava ku mukulu we yennyini oluvannyuma lw'okulya ssente z'obukadde obusukka 48 ze yaweerezanga ng'ali ku kyeyo buli 48 era zo yazirya zonna zinakolera omwaka omulamba saafuna kwete n'ekikumi ayongerako nti yamuwa kaadi ya banka gyeyo ssente okukola ku by'okuziika omwana we yali afudde n'okuddaabiriza ennyumba kyokka ye Masindi yagenda okudda kuno nga tewali wadde ekikumi nkola wajjayo bwalya wajjayo wazikozesa paka omwaka we gwagwako n'enkomawo yempalana kwe wesibukira buli kimu akasizza nti bamukwata ne bamuvunaana ogw'okusangibwa n'ebyennyanja ebito ate nga ku lyato lye yalina tekwali ebyennyanja nga n'abasajja bamukubanga bamulabula yeesonyiwa ensonga ezimu bankwata n'ebyennyanja ebyennyanja ne babikebera nga kituufu biyita nga tewali kakwakulizo konna bankuba ne bantulugunya ng'olwo simanyi kiki ekituufu ekinkobya deni enkeera waalwo
nibanja tuliranti bako vye wesonyua. Alumireza mkulu wono kwenye gira mkuku sabantu, okuatu wala kucheyo, chukanga tagambi bwako. Ila mkulu wange, tuyonga kubele limu, mamomu, tatomu. Mbozi ya fedha ko tugenda kutunulira obukodyo bwenja ulo obukozesebwa okutulugunya abantu n'engeri embeera eno gyekoseza mbakawo nawo. Adrian Bale Bwanika yakusakidde eggulu eno ku Rwabukedde TV.